Ekituufu kiri nti Namukisa atta mukene n'olumozo, era sijja kudda mu kupiikaana ng'afumba obusagwa ng'obw'abayizi. Bw'owulira agamba nti suula olusiinya okumpi n'ebya Nabankema, omanyi era kalinnyewa yakugamba, kubanga mpaawo kiyinza kuba nga kimuwamatukidde awalala wonna nga talina kye yalabye. Aba alina kye yalabye. Ebigambo tebijja bityo ngeri ya nakyeyitiza engezi mu eggumba. Awo nno mbagamba nti nange nzize nze musomesa munnabusiro, omukulu Noah Baganda Nswa. Ono mukwano gwange ku Facebook, Noah Baganda Nswa, yabadde abuuza nti musomesa, kirevu ntende kiki? Kisoko, lugero, njogera? Kakati kirevu ntende eyo eryo linnya lya Kabaka Mute, yali Mwanga, yali yetuuma Mwanga Basamulekerereewo, ntegeeza Mwanga owokubiri, yetuuma erinnya Kirevu Ntende, naye nga linnya lya lugero. Kirevu Ntende, olugero lugwayo lutya? Ekirevu ntende, kirevu ntende kyalekerera wante ne kikwata wambuzi. Eryo linnya lya lugero. Kabaka Mwanga Basamulekere Leewo, Mwanga owokubiri, ye yeetuma erinnya eryo. Naye amakulu g'olugero olwo nti abagagga abamu bateekawo emiziziko okulemesa ate abaavu okugaggawala. Olugero olwo ge makulu gaalwo nti abamu, abagagga abamu bateekawo emiziziko okulemesa abaavu okugaggawala. Kale nno olugero olwo nalwo lugenderere, naye nga ekyo ndowooza okitegedde, olugero olutegedde lwabadde webuuzaako. Kankomeko awo, sigenda kwogera kuno nakulinga gwe bayaluza omukalo gw'endegeya oba kuno nakulinga omukono gw'omusasi. Mbasiibudde. Awangale maaso mogi, awangaale Bemba, awangaale omwana wa Nabinene. Weewaawo.